ebibiina by'abasuubuzi by'enjawulo bikubye ebituli mu nteekateeka y'omukulembeze eggwanga okuteekawo akakiiko ak'enjawulo mu maka g'obwa pulezidenti okulondoola engeri ekitongole ekiwooza ky'omusolo ekya URA gye kisoloozaamu omusolo gw'eggwanga. Olunaku lw'eggulo Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yataddewo akakiiko akajja mu maka g'obwa pulezidenti nga kano kaatumiddwa State House Revenue Intelligence and Strategic Operation Unit era n'alonda David Kalemeero okukulembera akakiiko kano. Wabula abasuubuzi bagamba nti tewali kyamaanyi akakiiko kano kye kagenda kukola kubanga n'eyalondeddwa okukulembera akakiiko kano yasingisibwako emisango gy'obulyake n'obukenuzi. Ssentebe w'ekibiina kya Kampala State Traders Association Kasita Thaddeus Musoke Nagenda ategeezezza Kyabbassa nti tebalina ssuubi mu kakiiko kano kubanga n'omuntu eyalondeddwa alina enziro. Naye kyatumazeemu amaanyi omukulu gwe baawadde okukulira akakiiko kano ate nga naye kkooti yamusingisa dde emisango egikwatagana n'ebyenguzi okozesa obubi woofiisi. Kati tulaba nga pulezidenti atalina nnyo kye yakoze mufe mulimi lwa Forest Street tugamba oba yatomedde naye nga kyatumazeemu nnyo amaanyi omuntu gwe yawadde ekifo ekyo. Tulowooza akadde kakyali pulezidenti asobola okukyusaamu okwongera okukyusaamu ekifaananyi oba enkola y'emirimu gy'akakiiko ako naye omuntu eyavunaanibwa emusango ne gumusinga okulya enguzi n'okukozesa obubi woofiisi ate nga kwakwasizza akakiiko ako ngaffe abakasiita twekengeddemu. Omukulembeze w'eggwanga mu kulonda akakiiko kano yategeezezza nti kagenda kuyambako okuziba ebituli ebibaddewo mu kitongole ekiwooza ky'omusolo. Wawula ye akulira ekibiina ky'abasuubuzi abalina bizinensi entonotono John Walugembe ategeezezza nti okulonda akakiiko kano kaakati ate kufuuse kudibuda nsimbi za mwe wa musolo. Tugezaako producing a public expenditure kati units ngezo nze ndoza tekina kyamaanyi. We rather strengthen URA nekola omulimu gwayo naye kati you're going to have duplication nti kati unit yeyo wakati Minister of Finance ye supervising a URA kati unit yeyo egena kole etya. So kati challenge ya unit zezo eyo neya investor protection neyetaka kuga unit ziduplicating mainstream ministries nezidiverting resources from those ministries tiroza nti ziyamba nyo. Kinajjukirwa nti omwaka oguwedde omukulembeze eggwanga Jeno Yoweri Kaguta Museveni aliko abakungu mu URA yafuumuula nga kiteeberezebwa nti bano baali beenyigidde mu buli bw'enguzi. Akakiiko kano akalondeddwa keegasse ku bukiiko obulala omukulembeze w'eggwanga bw'azze ateekawo okulwanyisa enguzi n'okutereeza emirimu nga muno mulimu Anti-Corruption Unit, State House Investors Protection Unit, Presidential Task Force on Land Matters n'obukiiko obulala. Mawulire okuvaako ebweru w'eggwanga omukulembeze wa America Joe Biden ayagala ekisanja ekyokubiri ono ayagala ekisanja ekyokubiri okuddamu okufuga America ateekeddwako akazito ensonda ezimu mu kibiina kyemwava ekya Democratic Party mu America nga bamugamba adde bali alekere omuntu omulala akwatire ekibiina kino bendera mu kalulu akagenda okuddamu mu ggwanga la America. Wabula Joe Biden amaloboozi gano agasambazze era agagobye ono agambye nti si waakudda bali. Ebizibu bya Joe Biden byasibuka ku kukubaganya ebirowoozo kwe yalimu neyaliko omukulembeze wa America Joe Biden okuva mu kibiina kya Republican Party mwe yalabikira ng'omuntu ow'emyaka egigenderedde wabula ono akalambidde nti akyamalako. Joe Biden alemeddeko n'agamba nti amalako bulungi era si waakutiisibwatiisibwa naddala abo abamugamba nti addeke bali agambye akyayina embavu ezifuga America. Mu mawulire ag'ebyemizannyo empaka za Bulaaya eza Euro Championship zigenda kuddamu okuzannyibwa olunaku olwaleero n'emipiira ebiri egigenda okuggalawo omutendera gwa quarter final nga ttiimu zonna zirwana okwesogga omutendera gwa semi final. Bungereza egenda kutunka ne Switzerland ku ssaawa emu eyakawungeezi ate Budaaki eyambalagane ne Butuluki ku ssaawa nnya ez'ekiro. Mu kino ekikeesezza olwaleero Bufalansa eyiseewo okwesogga omutendera gwa semi final bw'ewanduddemu Portugal ku goolo 5-3 mu kakodyako kusimulagana penalty oluvannyuma lw'okulemagana 0-0 mu ddakiika 12. Mu ngeri y'emu Spain yeesozze oluzannya lwa semi final bw'ewangudde era n'ewandulamu abategesa aba Bugirimaani ng'ebakubye goozi 2-1. Kati ku mutendera gwa semi final Spain yaakutunka ne ttiimu ya Bufalansa.
ama ulide gebya mizanyo mu maulide gafaga cha basafama gakutusibwako Sedika Real Estate abatunda nokugula taka kungude zenja ulo mu Uganda yonna basangibwa kugaluleva building ewa chiso esimu noti musanvu noti biri nyasa tumuenda satu musanvu musanvu. Banafi.